kujeko n'engalo kubanga nali ntukenye Gambia mani mukulwanagana naye awalala wagenda watunga walinawo yafuuta wano kati peyini wesingira wano omutwe abasawo bagambye we wasinza okufuna obuzibu osinza kyebazudde baŋŋambye mugongo bulamu mukyebakose mukujako bagenda kujjanjaba ebiwundu bino peyini eyali amaanyi mutwano wamu no mu ngalo yange. Okay. Tenesiganga kubati. Okay. Tenesiganda tuli wano ku kyuma kuttano wano kuttano we wali ebyuma bya kisoli wabadde enjega omupi yadde agezezzaako okutemula bana abatwaleko ensimbi kuttano wano Masaka Road Natete mu Gombola y'Erubaga. Digital News Uganda Sega Gerard katulinde ebinaddeko okufuna ate omutemu. Sebo mukulu amanya ani Asimu Dennis wano waguddewo enjega tolabye ka video kiripu katambula nga omukozi batugambye tiwo mukumba kozi wamwe yatedde mu mbeera y'okwagala okubba ate kampuni oba gyakolera omuvuko oyo mumanyiko ki? Tumanyi nga abantu mukozi wano wadde batanaakubanga badde myezi nga 6, 7, 8 abwati naye ebisazi zibadde bogemasa abadde akola bulungi abadde agifukanya bulungi abadde bikwalo ngaffe naye fena kyatukubye wano okula ku vidiyo nga yakolaki yakoze eki era singa kyabadde kamera buli omu yali wakanye batwali abadde akimusuubiza neyisa bulungi nga mukozi bulungi osala omusekendi nga owantu okukola ekimu. Mumaze n'ebbanga ki? Myezi nga 7. Yavaawo okujja okutandika okukolera wano? Ye mu kwogera kwe agamba yali akola ku Sahara waliwo fakitole y'amajjani eryakukuba eri kinaawaabo yali akola okujja wano. Gwe okwatagana naye otya? Wero nali namulabako mu 2019 ng'akola ki? Atunda matooke kafunda. Ng'atunda matooke? Nawe netubulangana ate nansanga wano edda nansala ngamba nabadde nafiirira muzeeyi wange nabadde nkola ne bangoba tuufu nga sinza mukuba simumanyiko yonna sina kyemumanyiko. Kati ye azaalwawa? Azaalwawa? Obuzaala bw'obutuufu simumanyi. Ye yangamba azaalwa Masaka naye nga amanya ge yaani? Amanya ge mumanyiko nze manyi lyakiza Akirabu. Omanyi lyakiza Akirabu? Ali myaka ng'emeka? Mulabaka nga ali 25 okudda wansi. Gwe obadde tomulabangako obuzibu bwonna? Bali simanyi. Abadde avunaanyizibwa ku ki? Avuga byuma ebikuba kawunga. Ye akola yayopolatinga? Aliisa mmiri wavuga bavugirako balina kuba abantu 5 alimu 5 babeera bakola. So kati abadde omu kwabo abadde obudde bwe abadde akolera mu budde ki? Abadde ye tanyuka? Nati buli akola ku makya mpaka ku makya abo n'agenda ewaka ziba shift 3 ageza mu wiiki akola emirundi egi 3. Gwe amawulire gakutuuseeko ddi gwe gatya nga bagamba nti omukozi ate yatulumbye okututemula? Nakulwa simu mukama wange yankuwa esimu. Mukama waani? Lesimu. Omu n'omukozi omulala nankubira n'ankakasa. Temwasobola kumugira kumukwatirawo? Saaliwo. Okay. Kati muli mu kumunoonya? Simanyi mulimu gwa polisi kwa musanguli twatekadde fayiro kasina kimanyi kigenda mu maaso. Kati polisi eri mu kukola kunoonyereza kwayo? Eri mu kukola omulimu gwayo. Okay. Ebiriwa? Aha. Abadde avuga atya? Gwe mulimu gwabadde akola okuliisa ekyoma.
Okay. So kati abadde temusasula bulungi kiki okusasula kubanga naye nga mubadde temulaba nnyo nti alinako obuzibu buli awo kugamba nabwe kyakwewuunyisizza omuntu gwe wasemba nti aweebwa omulimu akole okay kalisi kozi amanyi wagambye ani agange Asimwe Dennis wano gwomazeewo bbanga ki almost 1.5 mwaka gumu okay Dictonis Galati wano ku Masaka Road wanatete mugombera Yubaga amuvuka yakoze ebikolwa by'obukambwe okutemula bakamawa ababbeko ssente abadde ebimu yanda ayambuko mu kuddukanya ku mulimu gwe yaweebwa ate bwe yavudde okukola obulumbaganyi ku okunyagulula era kati ng'ali mu kunoonyezebwa poliisi sabe by'okwerinda news nganda siga wajiraki yene oneje ekitundu kino uko bibadde akolera kati titunuzi katwongera okunoonyeza ebirala